Olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwa 33 lutudde okutegeezebwa ku mbeera nga bw'eyimiridde mu Buganda. Luno lukubiriziddwa mukubiriza waalwo Patrick Luwaga Mugumbule era ayanjulidde olukiiko enteekateeka z'olukiiko bwe ziri kati. Era nnyongera okukubiriza abakiise nti tulina okutambulira awamu n'amasaza gye tuva. Era tusobodde mu kiseera kino okutambula mu masaza abiri ge twakakyalira, essaza ly'e Butambala ne Gomba. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde mu lukiiko n'ategeeza nti newankubadde ebyenfuna tebibadde birungi naye bafubye okulaba nga mu by'obulimi, ebyobulamu n'ebyenjigiriza babitumbula. Wamu mu bbanga ery'omwaka oguyise tebibadde birungi nnyo naye tubadde twerwanako. Mayiga yennyamidde olw'enguudo mu bitundu ebisinga okuvaamu omusolo omungi okubeera mu mbeera etenkanankana na musolo guvaayo. Naye mu Wakiso n'ova wano e Nateete n'otuuka wano e Kasenge Nakawuka nno kale walako naye Kasenge wano n'okutuuka e Nakawuka n'ova e Kisubi n'otambula wonna kati ndowooza olwo balukola naye Nakawuka wano oluguudo nga lwa ttaka n'ova wano ogenda e Balintuma oluguudo lwa ttaka awava ssente empitirivu obungi. Nabadde nze simanyi nti ne mu Kololo mulimu enguudo ez'ebinnya. Katikkiro asabye gavumenti okulwanyisa eddagala ly'ebirime ery'ebicupu lyeriri ku katale ekifiiriza abalimi n'abalunzi. Omulimi yaveeyo Kiboga n'ajja okundaba n'aŋŋamba nti agula akadomola k'eddagala ly'enkwa akagula Rwanda. Atuma omuntu e Rwanda n'alinnya baasi n'aleeta akadomola k'eddagala eritta enkwa n'eddagala eddala aliteeka ku butunda abijja Rwanda. Teebereza n'afiirwa ssente empitirivu n'aga nti bw'agula lino ebintu byonna byonna bifa. Ebintu ebiri mu katale ebigimusa ebifu. Ku ddembe ly'obuntu, Katikkiro avumiridde ekiwamba abantu ekize mu ggwanga n'asaba ab'obuyinza okukisalira amagezi ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Kaakati General Muhoozi Kainerugaba yakutte Edward Ssebuufu gwe bayita Eddie Mutwe. Ndowooza amulanga kukuza birevu na butamanya Lunyankole. Si byange bibye tewabaawo abinsibako. Yabitadde ku kibanja kye ye kennyini n'ateekako Edward Ssebuufu oba gwe bayita Eddie Mutwe nga amumedde ekirevu. Ne bamulaga yennyini munnamagye eyayogedde si nze. Mu mateeka poliisi erina obuyinza okukwata n'okusiba abamenyi b'amateeka. Awo nno nsaba General Muhoozi Kainerugaba akwase poliisi Eddie Mutwe. Bw'aba waliwo omusango gwe yazza amukwase poliisi. Poliisi yebeemuggalira ate naye egoberera amateeka. Ssaawa 28 bamutwale mu kkooti. Abamu ku bakiise baliko bye boogedde ebyetaaga okusibwako essira okusobola okunywereza Buganda ku ntikko. Ensangi zino tulumbiddwa nnyo ekyeya. Ekyeya ekyo kitukosezza ne kituviiramu n'amakungula gaffe obutavaamu bulungi. Naye ng'ebyo byonna byesigamiziddwa mu kusaanyaawo obutonde bw'ensi nga tutema ebibira n'okusaanyaawo entobazi n'okuteekamu ebicupa ebyo ebya pulasitiiki n'obuveera. Tusaba ababaka ba palamenti eyaffe eya gavumenti eya wakati betufunye omukisa ababiri abatukyaliddeko wano, mmwe mukola amateeka mutuyambeko ku nsonga eno ey'okulabika nti obutonde bw'ensi tebusaanyizibwawo. Katikkiro nkusiima nnyo kubanga bw'okumaakuma abantu ddala abantu bassaayo omwoyo era bawuliriza by'otugamba ng'Obuganda. Mbadde nsaba n'obuwombeefu obungi nti bw'oyogera ku kuyonja awaka tuteekemu n'ekigambo ky'okulabirira ebyobulamu ebyobwongo kubanga kino kitutwala mu maaso. Ekizibu kya wano kibadde kimu nti tetulonda na ddoboozi limu. Tugenda ne tulondamu n'embuzi z'ebitanga ffe betwogera ate ezidde eri ne zitabula. Kati lwetaaga kuba yunifoomu ng'ebitundu ebirala bw'owulira nti bagenda ow'eddala gwanga bw'ayitayo tebamuwa. Kati wano mugenda ne munenya ate ababyogera kati nganzi ate nze gwobuuza. Olukiiko lwa Buganda luyisizza ebiteeso 6 okuli ekusiima Ssaabasajja Kabaka okuweza emyaka 7 ng'ayuguuma. Katikkiro wa Buganda okuweza emyaka 12 ng'alamulyako beeno Obuganda n'ebirala. Ng'essira libadde ku babaka ba Paalamenti abava mu Buganda okusoosowaza ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano. Nga bino bijjidde mu kiseera nga Buganda ekyabanja ebintu bingi okuva mu gavumenti eya wakati
wabula ng'okusasula gakyali gannyana aganywebwa omuwangaazi. Nze Andrew Sebbira, wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka, Bulange Mmengo.